oliko program abanonya nange Philip Kagoji batusako ati nembebaza okubeera nti musobodde okubeera nga mukola emirimu egitali gimu subira onaku tebutambulidde bubi bibatambulidde bulungi nga bulijjo oliko program abanonya naye nga sinabatusako program yonna kulwaleero kansoro kenkulageko emu ku byekuleesedde mu banoonya. Nze Mirembe Farida Mbera Mukono nonyo omwami ali wakati w'emyaka 34 paka kwana njagala anantegeera nange mutegeere yetegeke okumuwa embejja nga bbi okumukwata nga akalira. Nze yiga Musa Muzanganda emundu nali nagizaayo kugombolola naye kati nalabye nga obulamu obw'omu ate si bulungi kati omukyala yenna ali eyo nga naye ali rede nga yeetaaga bufumbo ndi rede nga yasomera ku ddiini nga pulaani yagikwata ku bwongo. Buli lw'onoonya ofuna ekyo kyennyini ky'oyagala gezaako kwanoonya affe asooka oba oli awo onoomufunamu. Amannya gange nze Mirembe Farida era nga nina emyaka 34 Mbera Mukono era nga nnoonya omwami ali wakati w'emyaka 34 paka kwana era nga neddira nkula ndi mukyala munyori. Njagala anantegeera nange mmutegeere ansome mmusome owookubeera naye oluberera si wakujja kungezaako ndabe era nga ndi HIV positive ge mwami gwe njagala oba toli HIV positive nkwegayiridde mukwano tokola ki tonkubira simu. Nsanyuse nnyo okulaako Mirembe. Nange esanyusa okulaba mwami Kaggwa. Ningunyirira ndaba kadredi kakunyumidde okamala. Ebale kusiima mukwano. Omutindo ogukuuma otya? Sala za Allah eka yasinga okumanya. Ngugaddewo. Naye mbeera. Bwete embeera gye tulina otambuliramu naye ensi kati we yatuuka ogimanyi. Bwentyo bwe nkyagala kale we mba nsigaddewo mpulira bulungi nnyo. Obulamu obw'omu bumazeemu bbanga ki? Obulamu obw'omu bumazeemu ebbanga ddene kubanga buli wengezaako ekintu sizze okujja okutuukirira oba ekindeese nsobole okubeera nga nfuna omuntu atagenda kumbuzaabuza lwa nsonga ntagadde nnyo si kutagala nti oba nze nkyagala wabula bwe mbeera nsinkanye yantuusa ku ekyo ne nzikakkana nga tetukwasaganye. Kikikuleetera okubeera nti tokwatagana naabo oba obeera ofunye kati waliwo okutuuka ng'omuntu azze gye ndi ne mwagala nanjagala naye bwe ntuuka esseera ne mwatulira nti munnange kino kye ndi ndi mulwadde n'akubuuza wabufuna otya biki biki n'ogezaako okumunyonyola n'akulaga nti akoze eki akkiriza naye mu kukkiriza ate bw'agenda takola ki tadda kati embeera gye nkooye gamba weetaaga omuntu bwe muli mu mbeera efaanagana. Yes, kale ayinza okubeerayo nga kale tali nga nze naye nga neetaaga naye ng'amanyi kikyendi kyensinga okwetaaga si bintu byakukukuta saagala kukukuta. Wali ofumbiddwako? Nafumbirwako era nina n'abaana babiri. Kuzi ogambye oyina emyaka emeka? Nina emyaka 34. Mwana wattu tegikulabika oba mbeera
kwefaako ati biki byotunulide ko kumwami gwewegwanyiza ngo giye ko cyo kubira nti ari positive umwami sifude kishi cyayina ekikuru kya byonna anjagala mwagala wabaze nakiriza nimutwala mu bakadde bange sikiina ako buzibu kubanga ayinza okujja nakugamba sawa zino tekijja suboka netwetegeera netwenoonya netugenda mu bakadde netukola ki netubalaba kubanga abaganda balina olugero olugamba nti twala bingi teyatuukaka nze njagala mutwalire bazadde bange bamanye nti yono kyenjagala kati ayina kuba na bisaanyizo ki omusajja bw'abazze ebisaanyizo by'ayina okubeera nabyo si by'amaanyi ayina okujja ng'akimanyi nti agenda kunjagala bw'aba alinako maashaala kyonna kikola ki kikola bw'aba talina ne tusobola okukola ki kasita mwetegeera omuntu oyo osobola okubeera naye myaka ki gy'otunuulidde emyaka saagala nkugambe nti myaka asatu kubanga myaka asatu mba musinga naye okusinziira embeera y'ennaku zino bwekugamba nti nina emyaka asatu mwena abalala tebayinza kikkiriza nti gyenkola ki gyenina kale njagala ntandikire ku asatu mwena okutuuka kwana wasoma kyenkana ki nasomako netuuka mu kiniyatu obuyigirize bw'omwami bwo buyina kuba butya mwami feefu buyigirize si gwe mukwano omuntu oyo ayinza okujja nga yasoma nnyo naye nga yeetanzinze atamanyi kyennina atalina kyenji sifaayo ku buyigirizeebwo ekikulu anjagala ajja kundabirira tujja kubeerawo tukkaanye kyonna ky'anaabazze nakyo okukola mulimu ki nze ndi mukazi atunga ekyalwani era nkimanyidde emyaka almost 10 oyo gwe nnaabanfunye bw'abazze mu bulamu bwange yeetegeke okumuwa embejja nga bebi okumukwata nga akalira nja kumulabirira nze ne bwe nnaasigala nga ndi bwenti naye njagala ng'afuluma bagambe wuuyo agenze nga ne waaba ayina gy'ali tasobola kunneerabya nga ndowoozaako mu ngeri yonna ogenda mwongerako ki ndi mukazi mutetenkanya kyenyinza okwogera akatono kemba nnina tusobola okukakwasaganya netusobola okweyongerako ebiseera ebisinga oba ennaku zino bakyala bangi batunuulidde nnyo ebyenfuna oyinza kyogerako ki kati nze nga nze Farida ebyenfuna sibifuddeeko tusobola obikolerera ne tubituukako y'abaana oyinza kyogerako otya ensonga y'abaana okuzaala buli obeera n'omusajja oba osubirayo okuzaala mwami Philip oba osubirayo okuzaala ekyo nzi mukazi muzadde obukosi mba nina okwetaaga abaana nga tukyogeddeko ne munnange munaye aba takiraagala asebo abayimbi babiyimba enkya neggula obufunkibawunyira ziizi nze ku saidi eyange nganze ndi muzadde lwaki mba sizaala tomanye nyinza okusinkana munnange nga tazaalangako ninga yandyetaaza abaana ikonomi ikonomi yajja ffe tekijja kufa ku ikonomi kasita oba oyagala abaana nja bakuwa bebi kyenyinza okukugamba bebi jangu ng'omanyi nti abaana b'oyagala nja bakuwa katonda ki kyeyakuwanga ekirabo endabika yange enganza omuntu kyesinga okwetegeerako ndi mukazi afaayo era omukazi omuyonjo ekyo kyo nkyekakasa
Aba kwetaze bakufunye batya tunako mu kamera bayo ku namba ya simu. Abanyetaze enamba yange eri 0758 263 88. Gibadiremu. Eri 0758 263 88. Mukasera kano katugende ko mukumula muko ate tukomeona anonya afi addako.